omusisa kwenna gy'osinziira n'okugamba nti webaliko okubeera ku Business Growth Channel. Kati olunaku lwaleero waliwo ka video akazze katambula, kyensuubira nti naawe oyinza okuba okalabirako. Ka video nno kano eno ka omwana omuwala ayeewunyisizza abangi ng'ali mu kikolo eky'omukwano awamu n'abalenzi babiri, ate si babiri bokka kubanga waliwo n'owookusatu wali akoze ki awagadde naye yeeyinza okukola ki okubanga naye yeegatta mu kazannyo. Ka video nno kanene bange kakwasa ennaku, kakwasa obusungu, buli kimu kyennyinza okugamba ng'omuzadde ng'alina muganda w'omuwala nti bannaye ng'eŋŋombe egamba nti wano wetulaga tugenda kufa, kituufu wano wetulaga tugenda kufa, kuba omwana omuto ne baali nabo baleka baana bato. Naye abasinga obungi okusinziira comments ezizze zitambula ku social media bagamba nti omwana ono yandibeera ng'asomera wa Kitende. Abasinga bamulaye bagambye nti omwana ono yandiba ng'asomera Kitende. Kyokka ate nabeera batyanne comments era ezimu ezitambula nga bagamba nti omu n'agamba nti omwana oyo ye amumanyi era mulwadde. So gwe wenna omuzadde ali eyo, twongere okusabira abaana baffe, baganda baffe, mikwano gyaffe bonna abaana ekatiko.